sebo tusanyise nnyo kuba nti tuli fenna kaakano. Amina mwami Kisenyi. Weewaawo. Weebale kumpa mukisa guno. Weewaawo gugwanidde. Nange njatwala omukisa guno okulamusa ku bonna abatuwuliriza. Yes sebo. Ne mbeebaza gye batuusizaako engalo wiiki yonna. Okuva ku lwokubiri oluwedde bwe twali fenna. Yes sebo. Okutuuka ku lwokubiri lwaleero. Beebale kuwuliriza Kaboozi. Yes sebo. Ate no programu yaffe ne ng'anze ya Kalasamayanzi. Weewaawo sebo. Omukenkufu Nyanzi Julius ali mu studio za Kaboozi. Era yakulamusaako era yakwebaza emirimu gyonna gy'okoze wiiki yonna. Yes, tusinzira ali ku Ikotoryo. Ikotoryo we tusinzira okubaweereza. Wow. Tuli mu health and wealth. Ebyo bitambulamu n'ebyenfuna. N'ebyenfuna bitambulira wamu. Kubanga era ne spelling zikyukamu katono. Nti eri awaliwa bateekawo ha. Nga kikyuse. Ne bajjawo ha ne bateekawo wa. Ne kifuuka wealth. So wealth is health. Bitambulira wamu. Mu mbeera eyo tugezaako okwekulaakulanya, tugezaako okufuluma ekibokisi. Ekibokisi myaka mingi nnyo mwe tusigadde, mwe baatusibira. Naye nga tukufuluma ekibokisi nga tukozesa ebitwetoolodde. Tujja kwebaza bonna abatuwuliriza. Beebale nnyo, beebalire ddala ate n'okusingira ddala abateeka mu nkola bayitirivu nnyo, bakola kya ttendo nnyo, ebintu byakwerwanako mubazambogo ozijja zokka mu bunnya, ebintu byakwerwanako ebintu si byangu nga edda bwe byali. Era ntera okugamba abantu ensi kati edduka ku sipiidi ya yiriyiri. Yes sebo. Olina okulaba nga naawe okaluba. Egondemuko. Otherwise yongera kaluba. Ate buli weekaluba eba ekunyiga. So n'olwekyo ebintu byo si byangu. Ejjukira edda muzeyi waffe baasuubulanga naye nga ddoola erimu emitwalo kumi. Ddoola yalimu emitwalo kumi. Ekitegeeza nti okufuna ddoola kikumi wawangayo mitwalo kumi. Nkuwulira. Naye kati tuli mitwalo ana. Almost kubanga rawundi nga wofu satu mulenda satu ogenda okulaba ng'oli mitwalo ana. Nkuwulira. Wotaddeyo n'olwekyo ebintu bwe bityo bitambula tebisobola kuba byangu ate tebigenda kufuuka byangu. Bijja kubeera nga buli akaluba ensi kwegamba gwe kaluba ensi ekugondere. Gonda ensi ekukalubi. Nkutegedde. Era ky'obulaba abalasika balina enjogera nti kaluba. Meneka. Kaluba. Yes sebo. Ti kaluba. Ebintu bigonde. Naye bw'ogonda. Nga nabyo bikaluba. Ebintu bwe bityo bitambula ky'obulaba nti abantu balina okukola n'amaanyi. Ate kati mwazzeemu ne smart work. Tuno kuba smart. Sikusitula kiro ya mayinja lunaku lwonna. Yes. N'otuuyana ne bakulaba ng'oyitawo ne bagamba laba ddugadde hawo musajja akola nnyo oyo. Ebintu tulina kuba smart. Ebintu byetaaga abantu abali smart. Yes sebo. Ate ensi yafuuse global. Yafuuse yawamu. Si bye by'edda. Yes sebo. Nti Amerika eri yokka. Bungereza eri yokka. Tuli wamu mu katale kamu. Mukuvuganya kwe kumu. Ebintu bira wano ebintu ng'omanye biri mu Bulaaya. Wamma. Ekitegeeza wamma ntuula wano. Ne mbuuza ekintu sente ze nnina okusasula nga kiri mu Uganda. Yes sebo. Ate era ne mbuuza ekintu ekyo kye kimu nga kiri mu America. Yes. Ansa ne njifunirawo kati. Eyo bagiyita fourth revolution. Fourth revolution mwe tuli. Yes sebo. Ate kati mwegasseemu na artificial intelligence. Ereso obuzibu. Artificial intelligence. AI. Nalabye ekyansanyusizza naye ate era ne ngamba gye tugenda atamanyi. Buli muntu ali ku WhatsApp kati alinaka artificial intelligence ke baataddeko. Nakalaba ne ngamba bulijjo kano kabe nga bulijjo nangasikafaako naye nagenzo ate kakola. Okabuuza by'oyagala. Byonna. Artificial intelligence ye fourth revolution. Yes sebo. Abasajja gye balimu kati yamaanyi nnyo nti bakolera business. Tuvula abantu leero Elon Musk akeera ng'ali wansi enkya n'akeera ng'ali waggulu. Newebuuza n'ogamba
billions za dollars zakoze mu lunaku lumu zikoze ati artificial intelligence era bwe tulaba nti media za fashion nazo zino kwa adoptinga obanga it's a big threat nyo big threat obera kumtimbagano ne bako bobaka tinga fara science era bakuletera article zaki za science ne bakigirane baku obo ogerukula ku simu yomla ngerola ba byambula ngomanyo yali mu byakwe yambula bya kutwakinga yes artificial intelligence basoma no bongo chobera ko enyo ku simu chekuwa yes chekuwa ne emails chosanga yo wanji ne ku Facebook chosanga yo ne TikTok eri mukola lugambo tubere tupainga ko nkulira kati business wise emanya nti akachi product je okoze akatale kubebano eka bakanyugira so kolaba that level of competition ugenda okulaba nti bwe tutakaluba nafe ugenze egenda tu wipinga out chija kuba so hard competing na abasajja akataba employees artificial intelligence olaba ne moto kakati zevuga zoka ochitisa zevuga zoka waluo ne company mu China bajiraze mzungu ate yewunyiza yes. Yakoze order wano kusimu ye ni bamugamba lindao ka drone ne katambula ndozo chintu bwe kibaba akizjenga bwa iseri ne kajja ne kakiteeka ne kakola delivery nga yasasulide kusimu na atwala chintu ki nati anagamba bano ngate bo batususeko yes kati jojo na milimu jiri lost abade bakola delivery abade ba driver na soma driving na as a profession kati bolaba zi robots zi demanding industry kubanga abazungu bagamba abantu kati ba company abantu tebayinyama mazibuzibu babbe bintu na robot tejja kuba tenina ya oji programminga no jigamba kati kola ne bo jiteka ko yongereza mu ne ka speed yo muntu asoba sobola okusala ne bagamba waitu kole mpola inchate tukole robot tetsa somola akubanja ulo tegenda kulimba tekusaba mmere tekusaba musala tekara kasa so that is the future ye reality netu no kuzukuka nkulira sebo kwanga kampo gundi yali manager wa Nokia ya government hi Nokia tegude okuba nti sakola chimala byona ebikola simanya marketing byona nabikola na yes adaptinga na technology tatambula na technology omulembo mupyo gwayingirawo kubanga bamugamba Nokia omanyi Nokia gali nga mapesa mapesa ngo nyigabuki onyigabunyizi mapesa bamusomera bamugamba kati waliwo smartphone seleza bachitino ngo seleza oseleza otya boti tuli ba manyi tekisoboka aina Nokia N series nga baziranga ku CNN sine unuikirira nkulira kumba basajja bayiyeno zino zi BlackBerry ni za adapting ni ziko zi tandika smartphone Steve Jobs kati Nokia struggling ze okatale ya kadabuzi mumasuma ne gamba banange ne genza okuzukuka nga bali bagenze ebintu webifo bitambula so nsi tulina okukyuka nsi bwo sigalire emabega Gwolaba bintu nono ekyo kyakwiga kyamaanyi yes, mu byonna abazibagulumeru bye balimu so ekyokuyiga kiriwa kike tukozeewo otyo kubanga ekyo kintu kikulu nnyo okutendereza abasajja tabasajja balina tekinologiya abasajja bakoze kino naye nga ffe tetwapulayinga bye bigenda mu maaso kwegamba ffe tubinyumyako obunyumya ne tuddayo eka ne twebaka kubanga abasajja bwe batandikira mu agriculture bagikolamu ebintu bingi yali agriculture revolution eyasooka ne balimane balimira ku mazzi ne balimira ku lukalu ne balimira mu butiti ne bavaawo ne bagenda mu industrial revolution ne bakola ebyalaani ne bafunga ne bakola emmotoka zi Ford ne bakola zi Benz ezo zonna zi industrial revolution denene ne bagenda mu IT revolution ne bakola amasimu ne bakola TV katizina simati wide web hiyo na kati ya third revolution kati fourth revolution artificial intelligence akabantu abamu batakula omutwe balo atoba ako kachi
banange ebintu nga bigenda kwekolanga byokka kwegamba artificial kitegeeza ekintu ekiteekewo ekikole ekikole naye ate nga kirina amagezi nga ag'omuntu artificial kikole naye nga kikompiting ne human intelligence sina kindi n'okugisinga nti artificial intelligence ya amanyi nyo nti motoka bagitaddemu kompyuta erowooza n'evuga omuntu n'emutuusa waayagala n'emubuuza nti nkulindeko najigamba nindako nerinda nerinda yevuga yokka otuula muntu uleba oti newebaka oba nosoma akatabuko oba nodda ku laptop yo nokola ebirala nekutambuza nekutuusa we wagigambye kati nga kano kasiri abalina za iPhone okalagira nekakola nonyesa enamba ya Michael Kisenyi nejireta nekwala kujaja Google nekutwalayo Goyogera wogeze. Yazo na artificial intelligence. Artificial intelligence nojigamba nti Uganda erina abantu bameka. Nekwa reporter. Yonna. Negamba nti mu mwaka guno Uganda bichi era esobola nokuteka munega era kati bagenda nakuddamu okubala abantu. Notya nogamba ichategedde kitya kino. Kyo kyennyini. Nekugamba nti light wall ntono nnyo yongeza light. Nkuulira. Kamera yo yongeza ku light. Yongeza ku light. Tereza angle. Kine kifananye kiri out of shape. Nkuulira. Kiti deleting. Tuchivudeyo bulungi. Kino kiri superb. So ebyo na artificial intelligence. Olaba ka Twitter aje employees. Yeno yera ya artificial intelligence. Ju opposting akaimba ko omuntu. Nebaka gana. Nogama luno luyimba si lulwo lulina copyright gondi ye yalukuba lulina copyright ne balusalamu no posting ekifananyi ne bakibika nebagama kino tetukikkiriza ku mutimbagano guno ebintu ebyo tuleme bira babulabi tulabe nti abasajja we bagenze fetu tusewa kikibuzo kikulu nnyo si kya kutendereza butendereza kubanga bye bimu ku bintu bye tulina oku analyzingirako oba okupimirako tulabe progress ya finga abaddugavu na kikike tusobola okukola tekiri too late tusobola okuteekamu ekigambo omululuza nembuza artificial intelligence omululuza kiki nekuwa answer waliwo ne auto caption oyogera ne speech nekyusa ebigambo wanji ziwezi lizo nabano bachati GPT bona babikola balina izo zi caption gondi provision ne Microsoft nalabe Bill Gates yabitandise ne Copilot so bintu bingi nye bigenya maso munsi tetuina kwogera bogezi bozo mkenkufu tetuina okutulira etinga ne bintu nga webitambula nafe tudeyo ku round table nkulira nafe tukozese ebyaffe tubiteekeyo ku mitimbagano gya ne mu technology yenna nabyo bi kubanga bwetu bali ababitaddemu babi wansi yonna naye kati ffe ebyaffe tetunnaba kubiteekamu kubitegeeza nsi yonna ekikulu nnyo kubanga kati bw'olaba competition buli omu alina talent oba alina resources nature ze yamu oba omutonzi kati ze tulina okukozesa okulanga tukompitinga kubanga kati tuyinza obutanguwa mangu kukwata abasajja abo mu artificial intelligence waliwo ebintu ebitusoomooza nga structure organization wano tulina obuzibu bwa structures organization ate nga abasajja bali gudu bamagulumeru okweteekateeka structures abwe naye wano olaba nti structures zibulamu omuntu abeera omu nga yekamala byonna kati naye kyetulina okukola kwe kutandika okutereeza n'ekyo kye tulinamu amaanyi kyovula nze nesiba nnyo ku butonde kubanga awe tulina advantage ey'amaanyi okusinga bo tebali gifted by nature kati kyovula nze terugamba mwami kisonyi abantu nti kozesa kyolina ofune kyotayina olina kozesa kyolina kati bweba Uganda erina nature tukozese nature tukompitingire ku nature level nobolaba kati nsinga zi Malaysia kati zina zi companies zaabwe zijja wano ne zitunda supplements naye ngate tubasinga nature tubasinga plant resources naye okuba nti bo bataddemu amaanyi nti technology ena bamutadde ku nature kyovula ba bakompitinga nabo bakola sente Malaysia kati nayo giant mu byefuna tuzite Asian tigers nazo zigenze maso so Uganda naffe wetulina okuteeka amaanyi
mchifuchoku okutaga leno neno neno wetuina resource neweli bataka ngali anja ulo okusinge taka lyabalala tuliteke kochi amanyi chija kutuyamba okuvuganya nti olyo musajja dali mu artificial intelligence naye ataina radiation jafuna inga developinga naye futu muweyo ka mineral akavudde Uganda obaka chlorophyll au tujja kuba tutambula so gwe mulamu omukuru kansule ba police makers bala be msinga bwekola ki bwe tambula otherwise bwe bata yige bajja kubanga ba dinosaurs dinosaurs zagano kuchuka chuka nembera ne olunakulwa lero tuzisoma ko busomi mu byafayo nti bota chuka na change olira change ja kuchusa lwampaka ate kuchusa in a bad way almost extinct extinction katinga bola ba dinosaurs obunyo kuvubwaja zagano okutamu zasigalawo ice age nezi tanezi kolachi nezi marawo so nafe tuina okutambula ne change so change so kera dala tukwate kubwe tuina amanyi erawo kyovula bangama nti emiddo gino ebitwe tolode Uganda we tuina okutandikira gwe musingi gwe musingi okusinga ekintu kyonna ekirala mu mbeera eyo nga bwe tuzze tubagamba nti okusookera ddala twayogera ku kisula ekisula ekyo fertilizer ya amanyi era najogera ko tusoji kozisa era mu mbeera eyo ne twogera ku ebumba eryeru lirimbare ne tukoma bukomi kulyogera kawo naye prof biosearch tulikozesa okulwanyisa ebiku sente ze twandisasanyiza okukima eddagala eriwe lite ly'ebiku kuva emitala w'amayanja tusobola okukozesa ebintu ebyaffe ne twogera ku chako katolwaleero kanyaga twogere ku green kire. Bentonite. Kimu kuchobugaga nsi za fengi za badugavu. Bentonite abera nnyo ku volcanic mountains. Kugamba ku nsozi eziwandula omuliro oba ezawandula omuliro. Kati ngabo olaba mu Uganda tulinawo volcanic mountain Elgon. Eri wali Embale ke ku boda ya Kenya na Uganda tuna Muhavura wakati wa Uganda ne Rwanda takelio yebaita bentonite kati bentonite bwe takelio omanyi tujukira geography wafe tensozezo wabayo magma wansi njazi ezifumbiddwa omuliro okuvawo mugundi mutaka eyo wansi ne denne bamuwandula ne tufuna olusozi oba kyebaita lava deni ne tufuna ne na kayanja kyebaita crater lake kati etaka lino bwe likulako omuddo oba ebimera difuka bentonite. Lavo yafuka bentonite. Yafuka bentonite ki? Clay. Bentonite clay. Kana abazungu bamuina naye wawe ye mweru. Kubanga ebimera ebisinga tebyangu wa mangu kukulayo. Gray to cream. Si white, naye gray to cream. Bentonite wafu. Ne bentonite aveno mukatinge Congo. Congo baina rana bo volcanic mountains nga Mikena Nyamulangira atera kuba wachiragala kati bentonite kile liba bumba naye buli kulake ebimera ne lifuka lya kiragala olwa kiragala bakuzeeko kuli mu chlorophyll kati kyebaita bentonite. Bentonite era takubuzabuza kugamba liba taka ly'olusozi lwawandula omuliro emyaka mingi emabega lusi ne wano ntera okuziraba nga zizzemu okuwandula omuliro kuwandula omuliro ogw'amaanyi kati ettaka eryo lya mugaso nnyo lye tuyita bentonite kire lirimu eminyo mulimu calcium mulimu silica mulimu sodium mulimu copper mulimu iron mulimu potassium eminyo gye twetaaga actually abantu baleme kujiwuliriza buwuliriza ng'ogimenya bumenya naye buli lw'owulira calcium manya kikyakola bwagamba magnesium ng'omanya kikyakola bwagamba nti mulimu silica butwa okugyamu obutwa acidity reflux kikulu nnyo byebimu ku byobugagga bye tulina ninga tetumanyi kati bentonite
wali kunsozi bwezi tiyo volcanic mountains na yenga ate abantu abasinga tebamanyi nti asobola n'okubayamba ku lususu mu Japan bamukwata ne bamumixinga ne coconut ne besiga ha na nanyirira no gamba banange ngafana na bulungi lususu omanyi bento na itasiko obutwa kobanga obutwa mu muskini obanga acids bibyo na bibi kakanya zoro susu kati bwesiga bentonite kile chebaita facial mask facial mask soko likiwa walwo ha when again ebichunga batunda oyo facial mask neenga kwegamba wachiragala nga kuliko akagambo bentonite da aha neisa akafako kati bongambi facial mask nenzijukira Ya na mkutimbagano tuwaraba aba Japani na yesize kiragala no gamba bikibi ni abafananya ye na isa una manya nti nesiga kirono kumale dakikanga 15 ne munaba nga asisemo obutwa mugundi olusosuro nane rugonda abaina embalabe abaina black spots white spots kati banyinazi kijja bakolera nnyo singa bafuna ka coconut oil ekijiko naatekamu akajiko ka bentonite oba green kirono naabitabula buki bulungi naabyesiga kikisinga okwesiga siga ebino bizigo birina bino nebino olususu kasito osikamu ebichafu powers nezigula oxygen na ingramu tuso akadiwa nkulira twetaga plastic sajale ebomba lino ikola bulungi nyo kususu ne rugonda so nolwecha enzibu abaine bizibu byolususu byonna osokola facial mask ya bentonite nkulira sabo unwe coconut dakika 15 bomara nofune chikuta chelyenvu ekikuta kyeronvu kirimu enzyme bagita bromelain dine eryenvu eryaffe ekyomunda nkuwulira eryenvu oba bogo nga nsusize ekikuta bwe tusula ffe tubadde tusula kisule kyeteekeko kwe gamba bwe mmala okunaabako bw'omala okunaabako eri bentonite oli nga ndyoka nkiteekako bwe nti ngenda njalirirako ku facebook n'otunula waggulu nga bw'osoma emboozi z'omukenkufu oba ojja kukola olususu abantu bagambe bannange oba nacho nacho beauty ne glow bagiyita glow no glowing nga naye toli too much kwa gamba teweyerusiza si kyetwogerako wabula onyumunguka kyebaita skin toning nobanga olabika bulungi nga wegombesa susulu nga terukaddiwa obanga mwana muto n'osala emyaka so method eyo gye muba mukozesa kijja kukiyama kubanga bagamba luli lwokubiri luwedde tebiziga ebimu birimu macule birimu hydroquinone ate n'abaleetera skin ki cancer no ovarian cancer chemicals so tukwendende nacho weight ebyenvu eryo linyirira ero liraba linyirira bulungi but kongulu bwere kati awo ero so okozesa doctrine of signature mu mbeera eryo abamu nibakozesa na bogoya ekikuta kya bogoya kinyirira bulungi kijja tuyamba that is natural management kati okozesa resources zoyina nkuwulira n'okendeeza ku kusaasaanya ate n'okozesa ebintu ebikuyambira ddala nebikuuma n'obulamu kyekyo kigenda okutugaggawaza tukompitinge n'abasajja ba artificial intelligence kubanga bwe tutakozesa naffe magezi ge tulina unaddala mu kubanga sente mu cosmetic industry is a multi-billion dollar industry sente nyingi ezikozesebwa era mwami kisanyi bentonite ono yetaka erivudde ku nsozi eziwandula omuliro akolanga powder w'abaana baby powder alinacho powder bananga akombola okubanga tukogedde na mpola nnyo kubawo ndabawo business yamanyi nnyo nnyo olina agenda nazireeta naafuna akuuma akasa na parking powder olusa abamu aluminium omulala sijja kwogera oyo wa mutawaana damatisis naye kabuka mu baana ne basabuka kati naye ono alinacho nkuwulira
akaza omuntu nabanga tatu ya nanyo ngesebo entu yokagamba zivayo nenga tezija mwetimba kumeremenya yena no mwana obanya bana abato basabuka nnyo ya olwo kutuya noko katono green clay akolanga baby powder ali nacho nani toxic kale uliza mama wafe sija kuogera nye chivicha sachirigo chivakola kubango sometimes na yensi reports zize zivayo ila abantu abasinga kati nebagantu kuzisechi na kati bentonite ye natural powder okay tujia muko zisa kubana wafe inga na dadaba na pampas nuziba sabula na sabuka ye na na ulususulo nane ruengera ne rufa nafuna skin diaper rash atakati bwamala okufuna eryate ne bamuteeka ku za antibiotics nda bomwana atandise okumira eddagala nga akyali muto olwekyo negati ono green kile we ba bentonite yes, akolanga powder era tumusiga ne munkwawa nakolanga nacho deodorant nkulira nota tuya nanyo nkulira sebo omanyi emimwa jiliena ejisinga okuba emikulu kumubide na abantu abasinga bamanyi guno gukogulira guno ogulia ogulia ogogwe gusoka omumu ogwo kubiri yes sebo we wansi walulimi nago wayingiza ebintu sablingo sablingo oyagala okumanya nti wayingiza buza abakuba ha wema kuba abantu ba kakuba bali okane bakagoba kali kamala wa abantu kitufu olinga agenda nakayenga bwati bwamala okujira bwati nakateeka wansi wachi wolulimi kati omulaba kutandika kuchuka kubwongo ngugama na yono getubadde tutudde wano talina chanywa talina chali dena ye nga tulabe mu mbeera atandise okubeera hyper yeyo je bayita sablingo wansi wa lulimi nawo akola buki bulungi so abantu bafe bobo katojanja bo muntu ngolaba tawona osoloko sa wansi wachi lulimi dagano liteka wansi wa lulimi kati ngalo abantu bafa basukali rusi sukali agano okukwa kati chenko da tukwata mu oiro omudala sinyi nowe nimu no wagalihi nkulira no watimizia byonna no bitabula matondo wa 5 5 wansi wa lulimi na asirika no ninda dachi katano na terera olumala na amira ngulira ane kumadza asukali ogendo mupima ngaze yokul kunomolevu anti kati bo mira woti bo ebintu ebisinga obisa mukamwa nebiita mu rubuto rubuto ruchafu ruchafu luli mu ebiwuka wamzi luli mu amasavu ngulira muli mu constipation ngulira sidagali onali sigalomu road block atera litwala ebanga okusikibwa villai okuyingira mu musayi kati boteka wansi wo lulimi iyo direct route atena bituka ne muchenda ne bigenda ku mchibumbe chibumba chine enzymes zibaita cytochrome P450 zinafuye dagala tuchita mu pharmacology biotransformation biotransformation chitegeze dagala bali nafuya yes, ne wansi wano ligenda bu directinga amukubye mpiso nkulira okay obanga amukubye mpiso nkulira so eyo rutu nayo ndala eyo kusatu zenkwawa enkwawa chikuru nyobwe chiti enkwawa nkuru abantu ngatuzizanyira nako enkwawa zingiza chintu chosiga mu nkwawa chingira mangata chiita mu lymphatic system soko leki system yesanze abavu waluwe nasomanga bagamba banna eno muulirize nti waluwo deodorant ze bakole ziri ku katale embi nga zirimu oba aluminium nti bosiga boti ayingira buterevu mu musayi musayi oja kutandika okubona abona ne cancer buzibubuze ne lymphatic disease lymphoma lymphoma ensanja bavu ne zirwala cancer we ensanja bavu awona tawona ne kwe chivude abantu baffe bambi butamanya chovula butamanya bulwadde buki mubinyo chovula onto system ye ensanja bavu yesebo je bayita lymphatic system okusokera dala teina pump nabola ba system yomusayi jibaita saturated system ina pump gwe mutima kupumping omusayi ne gukutambuza kukusasanya neni lymphatic oina kutambula naye abantu abasinga bali sedentary batula butuzi naye kati ngoje kecho chetujikola ne tujisiga obutwa ne tusiga buli butwa bonna mu nkwawa era perfume tojikuba tojiteka nga mu nkwawa jiteke ku rugoye eh? Ujiteka nga kurugoye. Ha wano. Ne abantu abasinga basinga. Hey,
Elina kusigara kurugoye siku siku skin. Skin. Kubanga chemical ezili ezimu ezili mu perfume kuba waluo perfume nunji. Ezili ezili natural. Ezili natural. Ne waluo ezisinga tezili. Tezili. Chovola banti ne bei ye perfume bwebanga eri wansi nyo. Muna ansonyi wana eche echo. Bana iso gede mazima? Mkubye nyomu kabuto? Tukugede mazima. Okay. Mazima gari kufulo wedembe. Raga kufulo weda wadembe. Perfume etali ya sente nyingi. Yotoji fuyi la kusikini yo. Yeah, sure. Fuyi la kurugoye sigaroko. Kati ya wana wafi. Baze kubamu mkwawa. Kati lymphatic system. Nefa. Kati wefa. Immunity neka. Nkulida. Kubanga wasili kale. Abaruhani sobuka. Zibaita lymphocyte. Mwebabera. Ate obo omazo okuji kubobu tuwa. Noroche kube ringiza musistimu weyo. Oinote kawo evi ntunga vya tonde. Chovula abantu wabali na mkeninya. Obwe chidi atabara che chisigadene waka. Yes, yes. Na asigade waka. Eche mwe tuita silimu. Baso kazimba mungkwawa. Lymph nodes zizimba. Zizimba. Bafu nensanja bafu. Chechoke rano mtu omu wade nyo. Azimbe nsanja bafu mchi. Mungkwawa. Kekabone ke raka munti immune system yo. Eri down. Good day. Eri down. So norecho bentonite. Gwetu siganga deodorant. Mungkwawa. Aba tuya nenyo. Tuina abantunga abatu yana kati ofuna coconut nkuulira coconut oyire kijiko yesebo na akajiko ka bentonite oyo no gutuina ku prof by research usano te kamu kalavenda matondo nga abiri nkuulira no tabula mu basatu toja kunyirira abantu ate ekirala gula wo buno bugundi wa deodorant be batunda awo bukebe waluwo obumo obugula obaloron karoron oyiwem nganji wamu nga sikoze roron wange yetombuli de banange funya amagezi roron ngojikoze erinacho kubanga igundi bentonite tab blocking skinny powers. Yes, sir. That's blocking. So, no, right, bentonite, umlaba, nti takarino, diamuga sonyo. Yes, sir. Digena tuya amba sentence tuwade tusasana. Tusasanyo kugulo uluse, bintu ebimo. Ne, bimu nebitule tila nendu wade. Era bentonite, tumukoze sa, nemu kusenya. Ate tutia. O kusenya amanyo. Aje, anyiriza amanyo. Hey, ajako kabole. Bwe mba njagala geruke. Hey. Kubanga walu waba mwa bakoze sa ebintu ebitali nacho. Hey, bakoze hydrogen peroxide. Ayocha. Banang. Hydrogen peroxide. Ayocha. Na yu ono bento na anyirize erinyo. Yes. Omuntu ajida bwati ngalaba amanyo gagubye. Nkola anti olu. Ati katolaba bento na italimu sirika. Katulabo no msajja Dr. Ganiki umumerika. Yes, sebo. Ajamu sirika na akula dagari ama nyeri. Jibari ya bae mtuwala avili. Manange. Dr. Ganiki. Afuna bento na iti na kamula musirika na amu jamu. Atena amu kamula abitabula munga webili. Hey. Hey. Amitabula munga wali ya tukuza amanyo. Na urecho soro muse nyesa. Amanyo ne gatu urakati wanobo naba abantu baffe balwadde ba amanyo gaji njajude bituli amanyo bibuno bijudo musayi bamo musayi nkulira bona mama pengo tebaina amanyo ko kivude acid munji nkulira acid badi ebintu bya acid bibili mu acetic acid benzoic acid atene ne ebintu babilia kati ne bisigala kulinyo enamero kati obuka bwe bujja ne bulya ne bulya ko kulie ngabuku bamwe ebituli aiya kati chovula ba buliru naku baba kula ki amanyo ne kati bentonite there's an acid profile akamaneka ngatekali acid ki kubanga lone acid avamo marusu amarusu ago gabara mu acid kubanga acid yoyo ayamba ko mu digestion mu kumenya amenye mmere kati hao uboku senyisa bentonite tosora kuluwa la manyo tosora kufuna atejo kilo wagambia limone kakarusha yamu agumia manyo karusha materasi ya agumia kumanyo ataja mune fluoride wamo kura mwavu okuja mwavu tuwa fluoride na ya nafusi ya manyo luachi wanofetuba detu eba sengate tukoranga yoko kuka toothpaste ya akavamu bombe yu gundi ya labu ka Dr. Organiki Amerika abo amanya anti ya tusoka ate fe namba wano mu Uganda fe aba Uganda chitufu tuchebase namkwano gwange Dr. Sezi akakomera
oyo kati bwaba kiwulidde kino ayine bitete walweze dagala yebitete anti mkuru yakole dagala yebitete na alikomya mukubo era byakoma mukubo twali ita Nairobi 250 Nairobi nakomao kati na tuji developing kati njamugamba ayongere mu green kile cho nyo mu dagala lyamanyi yamanyi chuma chwagala chuma bokola ebinje nyo ateba nunga ba tebalina be bakola kiba kibi ekitegeza nti nteka butesi bumbe eyo kukasenya eh no senya dikola bulungi nyo amanyo dental health tosola unya kamwa ngulira tosobola kulwala amanyo tosola funa amanyo ganyenyera gavamo musai yakabinyo green kilo yo bentonite so nenga te bumba lili wano katonda yatua nitweba nitwebaka chofola kati nayo nola industry dental amalgam ezimu zilimu ne machule nero kuba abantu bayina ebituli mmanyo bayino baseme nkulira so at the end of the day stebaja kutuba ina twala chonna yesebo batwaleyo kalenga nafe chitule nye ne kale nafe tubenga tumanyi mama gulumero na watu walo kuva ku paka ku zedi tujja sigalanga tuli bavu tujja sigalanga tukala tujja sigala mu mbere mbi ngate bintu byetwetaga tubiina nono kyo chikuru nyo kuba ne bentonite kire waka ngoje ko mu bya byute ayamba nyo no kujamo obuchafu mu mubiri ali positively charged no manye bintu ebinyobutwa mamisenye ebyo nebisinga bibera negative kati yabisika abisika nga bola ba chemicals ezo zonna za negative charge tuchali ko katono no mukenkufu tu malirize embozi mu dakika 10 oluvanyuma lw'emiteja amawulire Michael Kisenyi achali nawe Kisenyi tuzeye kumpeo ne tuzeye kumpeo butereyo we bale nyo we bale kumpa mukisaguno ira kanyongera okwaniriza abakatwe gatako nabo bonna betubadde nabo musawe afewede mfunyas Julius ya chali mu studio za Kaboz iranga tuli mukogera ku bintu ebitukwaza ko kitufu mwami yani James Balayo we mwami James yaba bali mu registration ne bemba bonna je ba tuchitambuza Okay. Wanga abamu ndo za registration ni tebamanyi baruozo babi etagi saachi registration just nti ogenda nogula o business then nefuna ne tini number okay. ne account registration then netulaba entitlements ze tuba tulina okutuukiriza era yemuku outcome nafe jitulinda yabasubuzi bano tulabe nafe kigendo tukwata sokoleke nga leero betugamba basubuzi nabo bibakwata keyo nafe babadde bo baluuza asokera wafe lwakuba nti fe nti musingi obadde mpaji emu katolusi nebo yogera Dobozi bakwetoloza bwetoloza mpaji emu ne kati bwe kisaasaana at least na bwe kispreadings kispreadings naye nga katusabe byonna bitambule bulungi naffe tulinda verdict tulabe outcomes tugende maso kubanga fena twagala ensi ekole ki ekulaakulane naye nga wali tuli mu win-win ki win-win situation. Okay. Yeah. Ndoza bana ikitegeza bategedde nti lemakutuule yategamate kakati bananga tetunakola tutya bwe tuba n'eddoboozi erimu fenna ekintu tukikwatira wamu nekitusobozesa okutambuza emirimu gyonna gyonna oleme gamba bananga atenze ndi mu kwetoloola ndi wano ebyange tebinnatereera era bannaye toli bw'omu era ky'ovaola bantu bwe naga nti mukenkufu tutambulira mu lyato lyerimu wonna wonna omuyaga bwe gujja fenna tukwataganira wamu kituufu naye kisanyusa kiwa amaanyi nti eddoboozi kati gitandise okuwulirwa ya mwanguka yasira okay. muntu omu ekyo kitwe suubi nti yo tujja futuka ku win-win okay. Nti buli omu abaeko nekyafuna kireme kubeera one side ya okay. Wano waliwo omulala atubuuzizza nti eri ettaka lye mwogeddeko ttaka lisangibwa mu bitundu ebyo byonna byonna nga mu lwenzi oli oba kiba kitundu kimu kyokka selected place ebyo ettaka eryo lisangibwa mu nsozi eziwandula omuliro ze bayita volcanic mountains volcanic mountains ze nsozi eziwandula ki omuliro naye nga ziwandudde omuliro mu recent past osikatikati myaka atano nka agame mekeye mabega mabega sibaino kumanya kati Renzori si volcanic mountain
na ye volcanic mountain ze nsozi ezuwanduru za kwa gamba Renzori te ya kolibwa mkukolibwa kwa ayo etakalia lienyiga eno lienyiga neno liambuka waguru ulore nsozi retuafuna kati izo tectonic movements tectonic nekati zino zino gwali muliro gwa very wansi wansi nene ne gwambu ekitegeza mu Uganda Erigoni ne Muhavula Muhavura zezimu ku volcanic mountains zetu ina Kongo yesinga zi volcanic mountains ena nyingi no Rachel gye bumba era liba ne structure yaliyo nti erya bazungu eryawe liba mu aluminium ha oyo musimuti oyo tatso vola bejabo tebalinywa balikoze samu kola ndo balikoze sa okola mungudo yaba muita sodium aluminium bentonite bamkoze samu kola ndo nadalo kuziba emiwatwa ne faults walwe ngudo ze bakola ne mujja mwenja tika kati ni takaliye bakoze sa okola nga sealant lisiringa lisiringa emiwatejo emiwatwejo nekatatefe dino takaliye tuina lili mu calcium calcium bentonite mwamuri ya minyo jyo nae jyo ya njaro kwanga abantu wa mwogu gena noba sanga na ganti mwenalie wero balite batu kiliza kunywa bentonite ateka tuwanotu gamba ate tunywe bentonite anomu gamba physiology chikula cheche nja ulo sozi za awe zozi ina aluminium mchi mwonji dozo roku bovu titine kati aluminium oyo edaye akoso mtu mkoli chovola babote ba mkiliza kumunywa elaba bomba lyawe lya bentonite wabazungu bamukoze elaba na mweru aba mweru oba abera wa gre obonus cream bentonite wabwe taba wa kiragala olwembere eyo ya aluminium naye kati watu waffe aba wa kiragala alina calcium alina ne chlorophyll so yenjawula abatuuliriza abantu manji nnyo batambulako ne basanga ebintu bino nene bibalemu okudifferentiatinga so mbagambye bentonite munsozi volcanic gundezo mountains eza abazungu zisinga zibamu aluminium era etakeryo bo balikozesa mungudo mungudo na mukukola iron smelting bamukozesa balikozesa okusanusa ebyuma okusengeja purification because it's anyo lwe powder lwenda ba walwo gondi zentero goberero ko ku gondi ku DSTV kumitimbagano ne bagenda ne batabula baliwo olulinga lu powder ne baluyiwa monga bagenda okusanusa oba ekyuma kya iron yo Yo bentonite wawe. Na yongera mu muliro ne gwe yongera ne guli nyira dala waguru. Era tumita aluminium bentonite. Atera kuba. Sio yo. Ayo sio yo. Era wawe abawa mweru oba cream. Cream ndo za bajimanya. Nchitegede. Cream. Si cheru nyo. Katato wafe. Wachiragala. Ku volcanic mountain. Echi Kongo ne wano mu Uganda. Era wachi. Kiragala yenjawo era yatumunywa okay tumunywa roko banti alimu ne calcium nkolide alimu ne copper alimu silica alimu iron alimu chlorophyll alimu potassium era nga bemba gandu mchitundu chiwedde nti petu gundi bento na itoyo ba green kile tumukoze sanga baby powder osolo muko bo mwanawo nawo mchala katinga abadusi ngogenda kuduka tuyagala otuyanye bana abazanyi bakatemba osobola kwata bolwo buno busiga powder obumanya abachabwe bakoze sabu brush nomwe kuba okay nomwe kuba pora pora wali obu brush obu nda twa abachala bakoze sanga copper garu na ina ababutula katonda tabutula bentonite tabutula era asobola kuyamba na dalanga olimu TV abantu nyo TV tuweta ganyo kumeremenga. Aha, ne. Uruwo tuya ninyo, abatala nega kuba okola reflection. Nkulira. Atoso mwesiga, no tatuya nanyo. Atenga third blocking ze, butuli. Butuli buli. Kwa aluminium, atero kubera ne mu powder omulala. Ya blocking obuchi. Obutuli. Obutuli na causing aluminium toxicity. Nkulira. Epe bentonite kile tachikola. Okay. Akola nga diodorizer, usomute kamu nkwawa, no tatuya nanyo. Nebigere ndo zebi unya. Nebigere bituya na.
n'abantu waliwo abantu abalina engalo nga zituyana nnyo nnyo nga naye okuwandiika tasobola osobola okumunywa n'okumumansanga mungalo abantu batuyana n'ekitabo kyawandiiseeko ntero bisanga kweyo omuba ku gates basikali n'osanga ngaekitabo kyonna kibuka oli engalo zaabadde zizi ate zisimula nezidamu nezikola ti nezituyana era gundi ona jamu ne fluoride luli twasoma ku fluoride abantu nga bebuza fluoride nsolo mujjamu ntya ngojeko choku exposing amazzi okujjamu chlorine kubanga jukira amazzi bagateka mu fluoride ne chlorine kati chlorine nabagamba ofuna chupa ya glass noteka mu amazzi obaga tap nogaleka wabweru omusana ogune gwakako chlorine oli abera afumu na ate fluoride. Okay. Fluoride ye tute kukozesa bentonite. Okujja mu fluoride. Era kyovola manti abantu abasomesa bentonite n'amannyo tegalwala. Nkuwulira. Tegalwala. Asagenze ekizuula nti ate fluoride si yasinga okuyamba ku mannyo. Era kakyovola abakola eddagala ly'amannyo batekako n'akagambo fluoride free. Fluoride free. Temuli muki? Temuli fluoride. Temuli fluoride. Kati kubanga singa fluoride yali ayamba. Abantu bwandi bade kebalwa alamanyo. Manyo, wamma. Abasenya. Basenya. Ate kati ogenda okulaba alwadde. Alwadde amanyo. That means not working. Yes, sebo. Kati nsibu ekizudde nti not working. So ne bakijjamu. Ne bakijjamu. Kati ne badepressing awo ne chako. Ne bentonite. Chembanda benaku zino wamma chako. Nga bataddeko kati with chako. With chako. Chako toothpaste. Bentonite. Kasola ba mutsirika. Omanyo yobata demo benta. Nkolide. So norecho bentu na itumina kuprofu by research. Yes, sebo. Mulunji kutusobolo kunyuako. Sola no kwesi gakulu susu. Nkolida. Ayambe banyi nazeba no banyigire. Mingwe minye jigude mutaka. Nkolida. Ramu mbera yemu. Agena no kutu yamba kuthyroid. Wewa. Ayamba no kufikisinga iodine. Abantu bandi baina iodine issues. Mwami chisenye unti. Iodine wobato muina. Toba na thyroxine. Ateno zimbe doko. Doko liye. Hyperthyroidism. Doko liwe li zimba. Dileta mood swings. Nkulida. Wache tuita goita. Mood swings omuntu waba mukambwe nyo. Anyiga mamu. Tachamenya mere bulunji. Ageja nyo na hii burukuka. Atena asungu wala nyo. Nechawa. Nebo onyo ku bentonite. Obera musanyufu. Wow. Ngojeko kujamu obu tuwa nti ye ali positive le charge. Yes, sebo. Asika negative ion zizo na nyo na zo na. Mchitwa chili na negative. Mito vini negative na bebi leta negative energy. Nkulida sebo. Kati abisaburula. Chinagama chiba ita chilation. Ingawa tuwa tujukira mu magnetism. Agundi, unlike poles. Repair. Attract. And okay, but then good. Unlike poles. There's attracting. Then like pole. Repair. Repair. Positive, ne positive. The repairing. Ne positive, negative. The attracting. Kati nechi nubu chiri. Positive liku bentonite. Siga iron zizo na. Iron zizo zizi free radicals. Cancer, mumobili. Aha. Kato sawa kubango nywa bentonite. Nofuna biomas. Okay. Nofuna is mutations. Nofuna is inflammations. Kubanga asika zona. Ezo free radicals. Ziba negative le charge. Okay. Zibe la za mutawana nyo. Zizi damaginga cells. Nkulida. Zibanga bomu mwili. Zifa kumere. Mere vwetujiria. Oxidation process. Emu esigala. Gati tedi yakitinze. Electrons. Gati zina chezili yakitinze nazo. Nezileta inflammation. Yoku zimba. Nezileta damage mwili. So free radicals. Gundi eno ekolanga neutralizer. Okay. So vula anabagamba luli. Nti munywe bentonite. Green kire. Munywe white kire. Nkolida. Atomite. Ne chako. Ne chisula chama gaidi. Ebebe yonebi sikamo obutuwa mumbili. Ebebe tuwebe inabu olive ilana vye wakabe. Ulimbu ulira. Nkolida. Runo luimba alimpunya alivawa. Obo ulugobi. Aha.
Kwa gamba ogenda ogenda nga buli kimu omaze okikola omuganyulo gwo mu nsi gusinzira ku myaka emeka gye wamalako nabadde nyogana w'ekitiibwa JW Katenge ngamba agenda kuweza 8 years. Oh, happy birthday, happy birthday. Ningamba wow, that is great. Tajirabikana kujirabika myaka 8 Okay. So, 8 years service jawa de this country. Nyo. Erim remarkable. Nyo. Mu entertainment. Aha. Mu mateka. Nyo terevo. Mekona device. Hey. Nekati, ogenona wabana wafaba to. Myaka ananga yagenze myaka anamwetano ngalinga mugagantika gwenangaina bo mutunulira kwegamba omubiri guba guyenje busenyo guyenje buse akaba mugongo akaba sukali akaba pressure akaba alusa akaba amanyo akaba omutwe ebizimba nga yafudu sewandwa de naye bwe tunaba nebinebyo ekikulu kati bentonite luliba aliyo tebamumanyi kubanga bade simusomesa yako bamutegedde n'emigaso gye n'engeri gy'afoomingibwamu era bategeere nti bentonite bw'omunywa ne white kire n'onywa ne chako activated chako n'ekisula nyoko it is beautiful gunaddala mu nsi eno gye tulimu ekudde obutwa banange mukitegedde ejjudde okumira eddagala buli kanaku ejjudde emmere gye tulyanga nfuuyire nnyo ate n'okusingira ddala eddagala ate kati n'empewo nayo batugambye naddala mu Kampala wano okussa empewo eyo y'obutwa obutwa obwo bwonna buyingira mu mubiri waliwo ababironi bafuuyira enjuki zife anti balima ebimuli kati tebaagala omanye ebimuli bwe bigenda mu mugundi greenhouse manya enjuki bwe zigenda mu greenhouse bifa. Anti enjuki ziretamu okuwakisa okwenjawulo ekimuli nga kirina kwonooneka bwonoone kati bo bazifuuyira kati ekyo byonna exposure bwekyo ensi tegimanyi nasooka biraba eyo Kenya anti wa Kenya balimanyi ebyo ebimuli balina obunyonyi babufuuwa enjuki kati fe tugamba emmere tebala so no mukwara wa somesa mukana ba mujimba kasori tabala tabala eh nga yaraba uwe kufama aba neri je bagenze ate tabala eh so bya bimu ku bintu ebyo ebitambula naye nga tulina okubirwanyisa nga tukozesa ebintu etolodde mu mbeera eyo tugamba tutya bentonite mu mwekwate eddagala mu mira lingi lya mukenenya abantu baffe aba ARVs walu abasukari walu ya pressure walu ya asthma walu abali ku chemo ne toxicity yo omubiri oyino guyamba kungabola ba breakdown bweyamba kukurukurulana baji kolange ina safety guards zona naye eremererwa ne bajisika buki ne basika busisi so nafe bino ebina bijja tusika bituyambe mu byekwate bijja tuyambako kustasa ku byenfuna n'okusingira ddala mu mbeera eno gye tutambuliramu eyokulaba nti ebyenfuna byatabuse so n'olwekyo ekintu kyonna ekituyamba okuziyiza ku nsaasaanya nkiwagira nnyo mu mbeera ya kyuma kiwagala ki kyuma so n'olwekyo bentonite yoyo nja kwongera okumwogerako wiiki ejja naye nga mumwekwate gumba ddungi atajukira nti abantu abakkiriza tukimanyi batuwumba mu bbumba twava mu bbumba ekyo bakiyita doctrine of sin. Oli wa bbumba era ebbumba likuyamba lyekwate kuba omutonzi we yalira abantu lye lisinga okuba ekkubo lye yatuwumbamu yandikubumbye mu musenyu oba mu busa anoonya ki bbumba n'ayongeramu oxygen y'empewo so n'olwekyo bw'oba n'ebbumba n'ogattamu ozone water oba ozzeemu okukola naawe
creation. Ngulira. Oxygen water tu amsoma. Nyo. No teka muchako. Diatomite. Bentonite. Yes, chisula. No yongera mu oxygen. Ngulira. Oboze yo the story of creation. Okay. Genesis wabewa mtu. Nawe wogenda kuwebumba. Mubyo obulamu. So, okay. Bintu ebyo birungi nyo. Bijja kutuyamba okuba abalamu. Tuli ku tutorial. Prof by research kusanga. Kapake jako. Keta ni shitundu. Okay. Sini nji nyo, na isi ntono nyo, na inga ase kufaliyo ulamu. Chikuru dala. Chikuru dala. Atobo ugata kone kwa oxygen water. Ne chiti dida. Oxygen water kamtuale hili. Oxygen water, bachamu jukira ya bamu. Oxygen water. Wamba mkoze sabo, mte kamu ni muli, oboze mu story of creation. Okay. Kubanga yari bomba. Nampeo. Mpeo ye oxygen. Nkuli da sabo. Zero msambu, zero bili. Zero mukaga. Emu mukaga. Wow. Atano mubili. Wow sabo. Kanji demu edi zero msambu, zero bili. Zero mukaga. Emu mukaga. Tano nebili. Okay. Nemtiene edi zero msambu muenda. Zero msambu muenda. Atano muemu. Tano muemu. Mwenda mukaga. Mwenda mukaga. Tano nebili. Tano bili. Prof by research. We wow. Obo tufuna waliku ikotorio. Wetuli nyo tubaweleze. Vyobula mubyo tebilinda. Kale sebo. Tweruaneko. Hei. Rabo vaku byange. Goda kuangato. Wenga sabu manyu mamisenyi. Haa. Msamize. Hei. Taku kiliza kuyingiza angato. Okay. Hei ngo genda kuangato. Achoka banda.